twabadirisa nnyo webali kubeera mu Spark TV ne NTV tusimbudde bwe tutuyingiddewo eddakiika ziri 10 tezinawera eziri 10 zennyini ezakaita ku ssaawa 3 ez'okumakya Rose Karibala Bwanika ne awamu ne Dr. Olunaku olwaleero Dr. Kiyingi naye nga tunagenda mu Dr. Kiyingi nja kusooka okuweereza obubaka obwa birthday eri abaana abazaayiddwa olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno ogw'omunaana. Tulinawo Nakazi Lydia from Lugazi Kinyoro. Happy birthday okuva ewabakwano bo bangi era baga nti bakwagala nnyo, especially Brenda Mayanja akwagaliza birungi byere nga ye Sovi akwagaliza birungi byerere agamba nti amazaalibwa amalungi. Elise, happy birthday Elise, era awezeza omwaka gumu olunaku olwaleero abakwagaliza ssanyu ne favor okuva eri Mukama. Mami ne Daddy bakwagala nnyo awamu ne your big sister akwagala nnyo. Happy birthday Harriet okuva ewa little sister Jona Ntabazi. She loves Joanna. Ye Joanna oba John? Joanna. I think it's sister Joanna Ntabazi. She loves you a lot. Akwagala nnyo era akwagaliza olunaku olulungi. Happy birthday. Amuna okuyozayoza mwena abazadde abaana olunaku olwaliro mwebale kutuuka ku kkula eryo era tusaba Mukama Katonda awe kye basinga okwaga oba omwana oyo gw'ozadde atakuwa essanyu yongere kwanga omusabira awamu n'ebirala byonna bitambule bulungi ddala. Abasuubuzi abatandise okukola olunaku olwaleero nsaba mugenda kweyisa bulungi ddala natugoberera SOPs tubeere ate nga tusiga nga tuli balamu awamu n'okubanga emirimu gyaffe tukitambuza bulungi tume kuddayo ate mu muggalo. Ndi Rose Karibala Bwanika ku Friday nakaziwe era nga olunaku olwaleero nzize tuyige ku ngeri gy'oyinza okulwanyisamu ekirwadde ekyokuggwamu omusaayi oba n'okuba n'omusaayi omungi mu mubiri. Tuyiga omanye omuntu mu mubiri gwo olina okuba n'omusaayi naye ate wegukendeera kya bulabe naye ate neguba omungi kya bulabe. Wegukendera mu lufuuti kye bayita anemia. Awo nno olunaku olwaleero we tugenda okubeera nga tuyiga mu programu yaffe mwasuze mutya temuvaawo. Tukomawo ne Dr. Kiyingi. Ano tugenda kuba tuyiga ku kirwadde ekyo ekya anemia ekyokukendera omusaayi mu mubiri nga tuli Dr. Kiyingi okuva ku Afro Doctor Medical Services etugenda kuba nga tuyiga olunaku olwaleero tumanye singa baga nti omusaayi gwo mutono kizibu ki kyoba ofunye era osobola okitereeza otya okuba nga ate guddamu okuba nga gudda mu mubiri gwo. Ye birwadde ki ebirala ebijja mu kkowa eryo ebivaamu kubanga omusaayi gukendedde mu mubiri gwo kyetugenda kuba nga tutunulira olunaku olwaleero. Twegatteko ku Facebook, Twitter awamu ne YouTube nga tuli ne Dr. Kiyingi. Dr. wasuza otya sewo? Bulungi nnyabo. Wasuza otya nnyabo? Bulungi sewo. Emirimu gigenda gitya? Tukola omanyi ffe tutambulira mu bulwadde. Kituufu. Abantu baffe eyo balwadde bambi tukola ekisoboka. Oluusi ne bigenda bulungi, oluusi ne bigaana naye bwebwe obusawo. Kituufu. Tukolako kye tusobodde. Naye kati mufunye ku bwewerero abantu bakendeddeko naddala kakati mu mbeera eya COVID-19. Embeera yo eya COVID ebadde y'amaanyi nnyo era ndowooza mubirabye mu abakola mu mawulire nti kumpi buli kye tuyina kye twandiise resources zibadde ziri directed okumanaginga COVID. Naye ekyo tekijjaawo nti abantu bakyalwala ziri endwadde endala ezibaddewo. Yes, of course COVID yabadde nti yewa amaanyi nnyo akwata mangu oluusi n'olwala mangu mu kiseera kitono omuntu n'afa n'okufa. Kati kyobulaba nti response eyo ebadde nti tusooke tu addressinge kino yadde nga nabiri bikyagenda mu maaso naye ate COVID yabadde atutte kyetwandiise center stage. Ate mu bulwadde bw'omwera bwa COVID obwo abantu abasingira bafuniddemu na anemia. Yes, of course endwadde zonna ezireeta ez'obuwuka zimanyi okuleeta anemia. Yes, omuntu naggwamu omusaayi. Tekibadde kyamaanyi nnyo mu COVID naye era abamu basobola okukifuna. N'obuwuka obulaliro obubaddewo kubanga era omusujja gw'ensiri tegunnagenda era gukyaliwo era ate gwe
gwe gumu ku bisinga okuleeta anemia gwonga gwo nti omuntu omulaba nga alina omusujja gw'ensiri naddala abaana abato bajja nnyo nga tebalina musaayi nga beetaaga kuweebwa musaayi kati ogatta covid ne zino endwadde endala zonna ezibaddewo kitegeeza era obulwadde bw'okugwamu omusaayi bubaddewo era ng'era abantu baffe beetaaga okufuna obujjanjabi olw'ekyo okubanga bamalawo ekirwadde kya anemia okubanga bamalawo obulwadde buno obw'okugwamu omusaayi. Bweyogedde ku baana abato, omwana omuto atandika ddi okuba nga mwekengera okugwamu omusaayi wadde talwadde? Abaana bato bali ku risiki y'amaanyi ey'okugwamu omusaayi lwakubanga bafuna nnyo endwadde ez'okugwamu omusaayi. Oluusi waliwo na buno obulwadde bw'ozaala omwana nabwo kati kaŋŋambe nga sikoseero nti naye akumalamu omusaayi ate ekyo usually ekyo ebiseera ebisinga bakitegeera omwana akyali muto ddala. Then ne wabeera ojjukira ozaala omusaayi ogwo oluusi omwana naye asobola okubleedinga naggwamu omusaayi bintu bingi around the time of birth n'okukula nga tanaweza myaka 5 okugwamu omusaayi. N'endi embi abaana bali ku risiki y'okulya obubi. Okulya obubi obutalya mmere erimu ebiriisa ebyo ebisobola okuwa omusaayi. Jjukira gwe ng'omukulu osobola obyenoonyeza naye omwana omuto alina kuweebwa. Ate oluusi abigaana oluusi nga tebiriiwo famire ennene oluusi abakulu ne beeyagaliza omukulu ye n'alya ennyama omwana n'alya ki n'alya supu oba n'alya eggobe oba ki okiraba kati kwegamba era circumstances nyingi nnyo eziteeka omwana ono ku risk ey'okugwamu omusaayi okusinga omukulu. Kati types ziringa mmeka za anemia? Anemia ono omanyi kisinziira ku abantu babeera balina okutegeera omusaayi gujja gutya. Omusaayi guva mu busomyo oba bone marrow. Obusomyo bone marrow kati mu muntu yenna omusaayi omwo guva then ne gulyoka kugenda mu misuwa. Kati omusaayi guno gutwala emyezi nga 3 ne gukyusibwa. Kati kitegeeza factory esigala ekola. Ne gukyusibwa gutya? Anti jjukira obusomyo buli mu kola. Okiraba kati gwina emyezi nga 3 omukadde ne guvaamu omupya ne gujja. Kati abakyala ffe tutera okufuna n'ogamba te katugambe guguyitidde awo abaami guvaamu gutya like omuntu avaamu ati omusaayi ogwo omukadde? Omusaayi ogwo omukadde guvaamu waliwo ekitundu mu lubuto bakiyita oba ke kabengo wodduka akakuluma akabengo ako ke kasinga okugyamu omusaayi omukadde. Oluusi n'ekibumba nakyo kikolako naye akabengo ke kasinga. Kati omusaayi guno gubeera gukyusibwa buli kadde. Kati factory oyina obusomyo obukola ne gukolako kye gukoze mu misuwa then kati akabengo ne kajjamu omusaayi omukadde. Kati okugwamu omusaayi oyinza okuba nga olina ebizibu bya factory nga factory tekola bulungi, obusomyo tebukola bulungi. Oyinza okuba nga akabengo kajjamu nnyo oba n'ebintu ebirala bijjamu ku speed ya waggulu okusinga ku kyoleeta oba gusobola okufuluma kye tuyita bleeding nga weerumika kwerumika nsonga z'abakyala accident bintu weebityo. Kati ebyo bintu bisatu factory kujjamu nnyo oba ku bleeding loss. Kati ezo ze zireeta types za anemia oba tutegeregana. Kati endwadde nazo za njawulo. Waliwo endwadde nga za factory nga za busomyo ne wabeerawo endwadde nga za kujjamu then ne wabeerawo n'endwadde nga zaki nga za kubleedinga. Kati ezo zonna zireeta anemia y'omu naye enzijanjaba ekyuka era tubeera mu ddwaliro tubeera tunoonya kiddala ekireese ono anemia okumujjanjaba obulungi. Kwakuba omuntu ne waba nga aweddemu omusaayi nga totegedde ki kimumazeemu musaayi ne womuwa omusaayi guno era gujja kuggwamu. Gujja kuggwamu. Omuntu kaŋŋambe ableedinga munda mu lubuto afunye accident kuba oluusi osobola obleedinga mu lubuto nga tetulaba olwa impact eya accident yeeyo naye eyinza okuba nga teyuzizza kulaba nti omusaayi gufuluma. Kati obanga totegedde nti ableedinga mu lubuto
n'omusanga nga talina musaayi n'omuwa omusaayi era ajja sigala bleedinga mu lubuto tutegereganya kati kitegeeza ajja genda kati oyo beera olina omutwala mu theatre noziba taapu n'omulongoosa noziba omusuwa ogukola ogubleedinga n'olyoka omwongera omusaayi then n'olyoka omwongera omusaayi oluusi omwongerako ko nga naye ngeri process wegenda mu maaso kati ate waliwo omuntu ye nga gwamu bugwe musaayi ng'omuntu ye agwamu bugwe musaayi nga balina omwongerako omusaayi namukwano gwange ye babeeranga nga mulwadde kati nga bw'aba ali mu nsonga z'ekikyala abulidinga nnyo nga baba balina omumuteekako ecupa y'omusaayi ng'era oluvaamu ati musonga nga gweri yes kati oyo ekizibu kyali kya kulekerawo ku bleedinga kwakubanga yadde nga weweesalako kati omusaayi guvaamu naye ne gumala ne gulekerawo kati tegumala galekerawo naye omubiri gulina ebintu gufominga guteekawo plaga mu misuwa egyo sajja okubleedinga kuno kulekeraawo wekaba katini naye weba wanene nnyo kiyinza okuba ekizibu yadde nga neyo process still ebeerawo kakitegeeza omubiri gwaffe guyina system eyerekezaawo okubleedinga kati eyo system naye esobola okufuna obuzibu kati nga mwoyo mukwano gwo nti ableedinga nnyo kati system y'okustopinga erinamu obuzibu kati mu bantu bano aba bulijjo bo bableedingako katini ekiri nomo ng'omuntu agenda mu nsonga n'amaana alekera kati omubiri gugenda guteekawo eyo system ey'okustopinga okubleedinga eyo system bagiyita clotting okukwata ebitole negukwata ekitole neguteeka mu musuwa ogwo ogubadde gubleeding kati such that obeera nga zibyettaapu kati abantu abamu ate ekizibu kiri sayidi awo nga clotting process eyo efunyemu obuzibu nga tegukwata gusigala guflowinga tegukwata bulungi gusigala guflowinga neweegezaako gusigala guflowinga kati oyo ye omuteekamu omusaayi naye nekyo nakyo yino kyadressinga waliwo either ddagala oba bintu biringa musaayi naye si musaayi abali babaddeko mu ddwaliro biri abo bya yero tubiyita platelets oba kino bakizza batya mu Luganda fresh frozen plasma kwegamba biri awo byebiyambako okuplaginga kati wekibanga ekizibu kibadde bwe kityo tukinoonyereza mu ddwaliro ne tukola tests then ne tumala ne tukuwa ki kye weetaaga mu kiseera ekyo okulekerawo okubleedinga kati waliwo n'abazadde like nga omama ali olubuto ng'olaba buli kadde omusaayi guba gumugwawo n'apeeruuka kati mama ali olubuto ebiseera ebisinga actually wano mu nsi zaffe zino ekisinga okuleeta omusaayi okuggwamu kyekirungo kye bayita iron otyo yes iron woba ng'olina iron mu ttini jjukira nakunyonyodde wali factory enokulagwo kati factory eno yeetaaga ebikozesebwa nga ki kati ebikozesebwa ebyo nga onalaba nti factory ya cement yeetaaga gali amayinja kati ebikozesebwa bino mulimu iron otyo nemubeeramu vitamin B12 eyerirwe tutajuwulira nnyo tulya vitamin C vitamin C naye gyali vitamin zivako E paka ku K kati waliwo vitamin B naye mugenzeko mu kiriniki ne mugula vitamin B complex kati ekimu ku vitamin B complex ye vitamin B12 eyo vitamin B esobola n'okusaagira mu bintu ebitulinaanye ebiriibwa yes enva endiirwa ezo naye no 12 ekusinga kubeera mu bibumba ebyente ebyo weebityo kati nobeera ne vitamin B12 nobeera ne folic acid lwamuwangulira lubuto kati ebyo ebikozesebwa ebisatu bya mugaso nnyo okukola omusaayi kati mwano mu nsi zaffe ekisinga okuleeta okumalamu omusaayi bwe butaba na iron ono omusobola omusanga mu nyama mu bintu bya red ebyo webityo waliwo ekalamu gyampulira bali omusaayi naye ne Buganda tumunywa kafece bamuyita kafece bakola omusaayi ne bagufumba
nebanga keeki nga musalako busazi bwe mulya jjajja yabikolanga goma otambudde nanyumyanga naawe jjajja yabikolanga kati omwo mwennyini mulimu ayani mungi kuba jjukira actually guno omusaayi gwe gukalinga ayani oyo w'amaanyi era ayani oyo yagufuula n'okuba omumyufu kati ayani oyo kirime kirungo ky'amaanyi kati kitegeeza ono omwana w'otamwa bintu weebityo ayinza obutaba na ayani kati maama ali olubuto alina ayani owuwe naye jjukira kati alina omugabana n'omwana ne bebi gwalina kuba omwana ye asika busi jjukira ye talya kati kitegeeza naye kola omusaayi ogugwe jjukira omwana tafuna musaayi gwa maama akola gugwe kati okola ogugwe ayani ono alina musika ku maama ate jjukira abakyala usually balina ayani wa wansimu lwakubanga bagenda mu nsonga buli mwezi oyo yenna ayani bali mumukola ki bali mumufulumya kati wogatta n'omwana ono omupya iron store za iron zikendeera okitegeera kati ekyo kyekireeta okugwamu omusaayi ng'oli lubuto kyekireeta okugwamu kati omukyalo nali olubuto ng'alina omwana omu speed jaggweramu omusaayi efaanagana n'omukyala atutte abaana babiri munda baana basatu munda of course bali abaana basatu eyo gundi nene buli omu asika loadi neneko naye ejjukira nabo batono bano abaana bwe baba bangi ne size ebeera ntono onoomu agejjamu agejja okusinga bano ababiri oba actually ababiri ate bagejja okusinga n'abasatu yes naye kisinziira ku maama ono yabadde atya nga tanafuna lubuto yabadde kuba oyinza okufuna olubuto nga olwedde tolina musaayi olina mutono oli eyo omukyalo embeera si nnungi okiraba ebyendya si birungi oba obulidinga nnyo ngaoyo omukwano gweyadde nga yate ye yali abulidinga ekisusi kati waliwo abamu nga kwakubanga nga omanya ensonga ono azigenda mu nnaku 2 oli azigenda mu nnaku 5 okitegeera kati state ki gy'obaddemu nga tonafuna lubuto kati wobeera nga obadde mu state si nnungi nga tonafuna lubuto oluusi olina obulwadde waliwo obulwadde obuleetera ddala anemia oyo obulwadde nga HIV nga tonatandika ddagala obulwadde nga buno kabootongo sifilisi abamu abalina TB abamu balina obulwadde bw'ensigo abalala balina sikoseero okwegamba obulwadde nga bubaddewo nga tonafuna lubuto yes malaria yennyini yes kati nakumalamu omusaayi then ate noyongerako omwana ayeetaaga ayanewo okiraba kati awo kitegeeza riski kati omwana ne waaba omu mu maama waatyo agwa mangu omusaayi ate ng'ono kaŋŋambe nga ggwe kalibala oli ku kibuga olya bulungi abaana olina basatu oyinza obutagwamu musaayi mangu ng'oli ayina omu okiraba kati kisinziira ku maama n'embeera z'abaddemu yensonga lwaki abalwadde ba sickle cells abalina obulwadde obwo babagaana okuzaala ensonga eyo patiri yakugwamu musaayi naye teri ya ayani kusinga kuba mu sikoseero ekizibu tekiri ku factory actually ekizibu kiri ku factory naye obusomyo yes ekizibu wekyatandikira naye kati bo omusaayi gwabwe guyina engeri gye gukyukamu mu mbeera ezimu kaŋŋambe nga omwana afunye omuntu ono omulwadde wa sikoseera afunye kaŋŋambe emotional stress kaŋŋambe adduse nnyo physical activity eyitiridde afunyemu obulwadde kati omusaayi gwe gukyukamu kati bwe gukyukamu akabengo nga kagujjamu tugenda kusooka tuwumuliremu kaawo bwe tugenda okukomawo tugenda kutandikirawo nyini nga akabengo kabaza okugujjamu ate omusawo kingi atunyonyoleko atubuulireko ddi wamanya nti kati omusaayi gwolina mungi nnyo era gugenda kufuuka gwa bulabe era omutono nnyo mmanya ntya tugenda kuba nga tutandikirako omukwano gwange Luxpack TV NTV kulikayo nnyo mukuwumulako tukyali fenna Ruth Kiribala Bwanika mwasuza omutyamu ne Dr. Kiyingi tuli mu kutunuulira okugwamu omusaayi mu mubiri kitwali tuyita anemia gwe tutunuulidde olunaku olwaliro ku dakiika ziri 33 ezakawukana ku ssaawa 3 ez'okumakya
twebaza mwena bali ku Facebook abali ku Twitter abali ku YouTube mwe bali kubanga mutwegaseeko. Dr. Kingi tugende mukuwumulako nga twogera ku sickle cells nga afunye olubuto n'onyonnyola engeri gy'ayinza okugwamu omusaayi newankubadde obulwadde butandika mu busomyo naye olina kyetumaliriza nga tugamba nti akabengo ne kakola ki ne kagujjamu kati wetwogedde ku mukyala ali olubuto naye ate waliwo n'abavubuka bagwamu omusaayi alina kutunulira kiri kyetugambye ekyokuba nti nno diwo otega nti olina omusaayi mungi oba nga olina mutono so ketutunyeko ne ku bavubuka bano abavubuka bano nabo kiki ekibaleetera okugwamu omusaayi? Abavubuka okuva obuto nga omwana agenda akula abeera yeetaaga ebirungo by'okkula kwakubanga stage ey'okkula ebeera yeeyongedde kati watuuka okuvubuka era stage eyo neyeeyongerera ate eddala kwakubanga ajjukira kati atambula okuva ku mwana omuto okudda ku muntu omukulu abalenzi bawanvuwa eddoboozi n'amaanyi negeyongera abakyala bagijjamu batandika kugenda mu nsonga ebbeere ebyo byonna byetaaga ebirungo ebyokkula ate ekimu ku bintu ebyokkula byebyo ebikola omusaayi era bya mugaso nnyo kati wano mu buvubuka jjukira kati kangamba omuwala atandise okukola kitegeeza ne risiki ey'okufuna olubuto naye abeera avudde wali mu mwana omuto kati agenda akola ki akola okufuuka omukyala eyeetongodde kati ekyo ekiseera ky'obuvubuka nakyo kiri very critical ng'ogenda okwagala ono omuntu akule bulungi abeere ne future eri bright nga talwalalwala kati ekyo kyennyonnyodde kitegeeza nti ebikozesebwa bino babeera babyetaaga nnyo kati kitegeeza obanga tobiwadde bigenda kuggwamu munda oba bikebeera kubanga oba obikozesa biba bifuluma oli mu bikozesa kati kitegeeza olina okusupplementinga ono omwana n'omuwa emmere erimu iron n'omuwa ne folic acid. Emmere erimu iron eriwa y'ennyama bibumba webityo waliwo na bino byebagula mu supermarket nga birimu iron osomako ebintu byonna byemugula musomasomako nemumanya muno mulimu nki biconflex biwitabix nosomako kasitama nga waliwo ekigambo iron gwegula tusuubira nti biri standard kati osobola obigula n'ebyo ebiri fortified tubiyita fortified nti bayongeramu iron nga babikola kati wogenda mu supermarket naddala nga kuba waliwo abantu abatalya nyama talya kino awo beetaganya ebintu ebyo ng'ogenze n'obigula at least kono supplementing nga diet yaabwe n'ogyongerako n'omanya nti basobola okufuna ekirungo kyennyini kyokola kikyoyagala. B12 eyo vitamin gye twayogeddeko nzibumu kubanga okugirya kimu naye n'okugiteeka mu mubiri kirala kubanga okugirya ntwagambye esobola ova mu bibumba bintu ebimu omusaayisaayi n'ebintu ebimu ebyo musobola okugula mu supermarket ebiri fortified kati n'enva ezimu endiirwa zisobola okubeera mu vitamin B12 naye omulya naye ye ayina okugenda mu musaayi ayina mechanism nzibumu okuyingira mu musaayi kati kitegeeza omuntu anyenya omwenge oyo tamufuna bulungi omwenge gumulwanyisa kubanga omwenge gulina engeri gye gudamejinga olubuto side one wayina okuyingirira kati afunamu obuzibu kwakubanga omwenge oguyitiridde gudamejinga olubuto kati kitegeeza tomusika yadde ng'omulya kyekisooka. Kyakubiri bano abantu abalina ulcers ez'ekiseera ekiwanvu nabo basobola okufunamu obuzibu mu kusikamu ki vitamin B12 abalala abalina ekyo ekidduka n'ekyo ekitwala mwezi myezi esatu basobola nabo obutafuna vitamin B12 kwafulumya bufulumya folic acid kati kitegeeza
abantu abamu yadde nga balya bayinza obutafuna kirungu ekyo kati nabana abavubuka betwogerako wabeera nga alina obuzibu bwe butyo kubeera abavubuka bebasinga okunywa omwenge okusinga n'abantu abakulu kati wabeera nga alina obuzibu bwe butyo kati kitegeeza naye asobola okuba nga alya nga tafuna kati nabiri byonna tubibeera tulina obitunuulira nti kendeeza omwenge wekibanga bulwadde bwakiddukano buno bujjanjabe bugwewo weziba ulcers zijjanjabe zikoleki ziwone then omuntu asobola okulya afune ekirisa ye kyakola ki kyeyetaaga kati abaana abalenzi naddala abalenzi kanjogere kwabo nga bavubuka babawo emmere gye baagala okulya asobole okukkuta kati nga buno bonna alaba bwakumuzanyisa buzanyisa ayagalidde akawunga ke akawulire ayagala oba luusi naye nasobola nogamba chips oba chicken kati abaana abawala ala kati emmere endala yonna emusa wansi asobola okumisinga ekirungo ekyo singa abazze mwene emmere anti kati newabanga alidde akawunga naye nga akaliiriddeko nnyama tasobola kimisinga kuba kati ziri ebiseera ebisinga bino ebintu biva mu nva emmere usually ebeeramu kyetuyita starch egaba amaanyi gano aga bulijjo naye zino zivitamini ne iron ezisinga ziva mu nva kati kisinziira ku nva kizoolira kuki kweyo emmere gwoba ng'olya lumonde buli lunaku mu lumeno n'omunywera ku caayi n'omulya ekyemisana n'omulya ekyo naye ng'onywerako mazzi oliirako doodo ekirungo oyinza okimisinga ekiseera ekiwanvu kyova olaba nti abantu abali mu kyalo ate bo bakubwa nnyo kwakubanga okusinkana ennyama kiyinza okuba ekizibumu ng'ebbanga liyiseewo nga ddene kati ye okufuna bino ebirungo kibeera kizibumu okugyako abali mu byalo nga bo babitegeera kubeera mu kyalo osobola ofunira enkoko naye n'erya byeridde nga togirabiridde n'ogirya okiraba okusinga wano ku kibuga obeera olina ogizimbira bikikyacu kati tubeera tulina okuzimba family unity eyo naddala ey'omukyalo ng'eri kyetuyita self sustaining ng'obasomeseza nti kino osobola okukola bwoti osobola okukola bwoti osobola okukola bwoti oli ne wabanga alinawo embuzi ze bbiri emu neezaala obwana bubeera buli awo wakati eri n'endala n'agirya obulumi bwayinza okuwulira awo ate kati ekizibu nti ebyo ebintu oyinza obutabifuna kubanga ona kati alina embuzi ze bbiri azitunuulidde zitunda kusasula school fees okiraba si zirya kati buli wazitunda abaana bo ne balya eggobe kati kitegeeza bagenda kumisinga naye bwekibanga kaŋŋambe sente ayina oba kaŋŋambe wagenda mu ddwaliro afuna obujjanjabi omwana asobola okugenda ku ssomero kitegeeza bino ebintu agenda bitunuulira bitunda wabula okujjako okubeera nabyo okwejjanjaba n'okubeera ne famire namu obulungi okitegedde ng'ekinteracting kati ebizibu bino ebyensi nabyo bipushinga abantu okubeera nga tebalya kyetaagisa ne baggwamu omusaayi kyova olaba nti kati bino ebyokulya nga ebizibu by'okuggwamu omusaayi nga biva kulya bisinga mu nsi zaffe ffe abatalina ssente okusinga ziri abali abalina ssente bino si bye bizibu bebizibu byabwe ebyokuggwamu omusaayi bya kansa nti omuntu yalwadde kansa nga leukemia oyo omuntu alina buzibu bwa nsigo kati byebyo ebizibu byabwe naye ffe wano yadde nga nebyo nabyo weebiri naye ebisinga biva kulya okulya obubi yes oddiwe mmanya nti omusaayi gw'ennamungi kizibu ekyo okumanya omusaayi okweyongera ennyo jjukira nakuwadde balance nti olina obusomi obukola olina akabengo kajjamu yes kati okumanya omusaayi omungi kitegeeza obusomi buno buyinza okuba nga bukola nnyo omusaayi mungi okusinga akabengo oba obulwadde tebuli osanga abantu batini nnyo ababuyina batono ddala batono nnyo nze nakalaba omulwadde ng'omu abalina obuzibu obwo usually obeera wamuzaala nakyo oyo omwana akowa mangu nnyo olusasa bubi kwegamba buli kyakola alina obukoowo obwo newaba nga yakazuuko kabeera akooye
newagezaako kola ekintu tebasobola kudduka kaŋŋambe kola yo physical activity yalina omusaayi omungi yes n'okussa assa bubi lwaki bino ebizibu bibeerawo nti guno omusaayi jjukira gwo tegulinga mazzi gwekwata yes kati kitegeeza guba omungi gwekwata nnyo kati okutambula muno mu misuwa si kwangu gulwawo thick si kwangu kati kyekyo ekireetawo ebyo ebizibu nti gye gulina okutuuka tegutuukayo mangu nnyo n'okutambula si kyangu gubanga guli mu traffic jam nga mungi nnyo kwakala guli thick kibanga kati ng'olina pipe y'amazzi ne pipe ya oyiro atambula mpola mukko okusinga amazzi ate signs and symptoms of omuntu alina omusaayi omutono omuntu alina omusaayi omutono ekyo kisinga kuba ali abalina omungi kati omuntu alina omusaayi omutini ebiseera ebisinga kisinziira omusaayi guweddemu mu bbanga ki guweddemu mangu oba gutuddemu ekiseera okuggwamu kuba kati waliwo omuntu abantu abalina enjoka enjoka zino omanyi ngezi zikwata kuli ku byenda otyo ne zibeeraawo kati woolya emmere nga nazo ziryako ku mmere naye muno we zikwatidde ku byenda wabulidinga mukko kati enjoka wobeera n'ennyingi olusaayisaayi olwo yadde nga lutono kaŋŋamba obadde nazo emyaka 10 enjoka osobola okubeera nazo emyaka 10 naddala mu baana kati kitegeeza guno omusaayi guggwamu but over a long period ekiseera kiwanvu kati omuntu oyo awulira just kukoowa kugamba okola emirimu osobola okukola emirimu gyo bulungi naye n'ogenda ng'okoowa amangu oba omwana tazannya nnyo azannya n'azannya omanyi abaana basobola okuzannya okuva ku makya paka lweggulu naye kati ono ye agenda n'atandika okukoowa nga banne bo bakyazannya n'awulira nga talina maanyi n'atuula wansi ekyokusinga kyekibeerawo ye symptom ebeerawo nga omuntu aweddemu omusaayi ekiseera ekiwanvu n'abakyala abamu ng'ogenda mu nsonga naye nga tisiza amaanyi nnyo naye nga tofunye ayan kuzaawo okwo nawe osobola okufuna obuzibu bwe butyo abaami nabo basobola naye mpozi okugjako ng'olina kansa ono atwalamu ekiseera ekiwanvu omanyi waliwo kansa ono ow'amangu waliwo n'oyalwawoko obudde kugamba nakuwamu emyaka awo nga tebanamuzuula nti omulina nga tatambudde mangu nnyo nawe ogenda okuggwamu omusaayi empolampola kati kisinziira kati abo abaggwamu omusaayi empola bawulira just kukoowa okusinga naye wekibanga obulwadde kubanga kati waliwo aba tibbi nti tibbi asobola naye okumalamu omusaayi kati biri ebirwadde ebirala ebya tibbi byaleeta ng'olesa ekyomusaayi ate ebyo bye bikutwala mu ddwaliro bye biyinza n'okuviirako okufa obuzibu obw'amaanyi n'okusinga okuggwamu omusaayi kuba olwedde tibbi ali mawuggwe akagize yakuwadde omusujja guli waggulu nnyo akuwadde ebizibu bingimu ate AIDS HIV ne HIV naye ayina ebizibu bye naye kati ye engeri gyatwala ati ye yennyini atwala ekiseera kiwanvu mu myaka 3 ku 7 nga omusaayi asikamu mpolampola naye nga wakuba n'ebizibu ebirala kati nga tonatandika ddagala wano njogera ku bantu batanatandika ddagala abali ku ddagala bo ebiseera ebisinga bino si bizibu byabwe bino si bizibu byabwe mpozi okugjako nga tetonakutandika ate waliyo kiyina then netujjanjaba ekyomusaayi netujjanjaba ne HIV awo gwobeera bulungi naye bana batanatandika ddagala nga ate tamanyi kubajjukira olina okusooka okumanya nga tamanyi oyo naye omusaayi gugenda gukendeera over time mpolampola kati waliwo bano omusaayi nga guweddemu mangu kati bano abaggwamu omangu kaŋŋamba obadde mu accident omusaayi ne gukkirira mu kiseera kitono nnyo kwakubanga obulidinga nnyo mukwano gwe yali agenda mu nsonga na bulidinga yerina kumpi okuggwamu waliwo bano nga abanywi kaŋŋamba abanywa omwenge nga balina obulwadde bw'ekibumba nasima omusaayi munaku nga 3 omusaayi negukendeerera ddala kisoboka
kugamba bangi waliwo abalwadde ba kansa ono kansa ono w'amaanyi nga leukemia oyo naye akumalamu omusaayi mu kiseera kitono kati abo entunuusi bawulira entunuusi bawulira kamunguluze amaanyi gabeerera ddala matini nnyo kugamba obeera mulwadde ddala kati noyongerako n'ekireese omusaayi ekireese okugwa mu musaayi kati ng'omulwadde wa leukemia ajja kuba awulira nga amagumba gamuluma awulira omusujja on top of okugwamu omusaayi okuwulira nga talina maanyi entunuusi zimukuba nnyo awulira kamunguluze oluusi ne bagwa n'ekigwo kati mu kiseera kitono kati nona bleedinga of course obeera omanyi nti ableedinga ayinza okuba nga abadde mu accident basobola okuleeta yadde nga siraba nti obleedinga wano wabweru naye nga nkulaba oweddemu omusaayi ng'ate bangambye obadde mu accident aho mbeera nina okunoonya ddala ki ekimazemu omusaayi ayinza okuba nga alina wa bleedinga we tutamanyi oluusi ayinza okuba nga eggumba lyamenyese kuba neggumba libleedingira ddala abantu abafunye fractures lirina omusaayi naye malina akasomyo anti akasomyo omusaayi ekakola omusaayi factory bemenyese ate waliwo maafa yajjanga ekiseera nga kukola bwati ku liiso nakebera wansi w'eriiso kale tolina musaayi abikudde wano mami yabikolanga nnyo yali musawo no nanti omanyi maama aba byonna ng'akebera wansi w'eriiso laga kale tolina musaayi oleka ennyama ozanyisazanyise togirya okitegeera yali ayize kyetukola mu ddwaliro kuba katukebera omanyi nti ffe tuli ba black kizibu okumanya nti omuntu talina musaayi katukebera ebyo ebitundu ebisobola okulaga omusaayi ebibatu ng'ebibatu biba bitya wansi w'amaaso anti ebibatu ekibifuula ebimyufumyufu musaayi kyova omuntu akugireko bwati n'ataawo kati wonyiga wano omusaayi obaera ogublokinze woote olaba wabeera wafuse wawayi nti wano omusaayi ogugjeewo ebibatu wansi w'amaaso olulimi kati awo ng'otuuse mu ddwaliro nga tukebera oba ddala olina omusaayi oba toyina olulimi oba tolina musaayi lwa lwakalaki byonna bifuuka white tukebera bibino byetunoonya oli waba nga mweru nnyo nga ggwe osanga naye ggwe ng'omuzungu ng'omuzungu yo osobola okulaba ku sikiini eyo nti talina musaayi yadde nga tokebedde zino kati awo tubeera tuli mu ddwaliro nga tetunakola blood test esembayo waliwo ebiseera ebimu ng'oli kaŋŋamba engeeyo mu kyalo mpozi ekyalo kyamwe kiriwo nina ebyalo bingi nina Kawanda nina ne Masaka kati nga ngamba oli Masaka eyo munda mu kyalo eyo mu health center kati ono omulwadde wajja oyinza okuba nga tolina bikozesebwa kola test ziri ziraga nti oba alina omusaayi oba talina naye kati ng'omusawo obeera olina okumanya nti ono actually talina musaayi kwe kukebera okwo okukebera ebibatu kebera lulimi kebera biki ng'omuntu aze nagamba silina maanyi mpulira kamunguluze biki ebyo then n'omukebera n'ogamba ono talina musaayi tolina kulinda testi kubanga oli mu kyalo kituufu tolina wogenda kati wona alinda testi omuntu ayinza n'okufaako nga tokola ki ng'okyali awo kyali abakazi ab'embuto nga babanyiga bati ku bigere ne mujjamu ekinnya akati okuguba musaayi teguba musaayi naye okubeera n'omusaayi omutono gusobola okukireeta ekyo kati wobeera n'omusaayi omutono omutima gukola nnyo kubajjukira omutima ye pampu yo erina okuweereza omusaayi ate omusaayi gulina ebintu bye gutwala kati omusaayi we guba mutono omubiri gwonna nga gubanja tetulaba ki tetulaba mmere tetulaba bikozesebwa kati omubiri kye gukola nga gugamba katwongeze pampu eno erabika etakola bulungi kati yo pampu neyeyongera naye just kwakubanga omusaayi olina mutono kati pampu eyo webagi omutima webagu webagu stimulating ennyo gukoowa kati kwekuzimba ebigere kati ngaomutima gukooye olw'okugwamu omusaayi naye yadde ngaera n'ekyo ekyokuzimba ebigere kaŋŋambe mu olubuto waliwo ebirala era ebikireeta nga oggyeko okugwamu obugwa omusaayi so tudde ku musaayi gwaffe otyo okebedde ebibatu okebedde wansi w'olulimi okebedde wansi w'amaaso naddala nga tolina bikozesebwa bikebera musaayi mu kaklinika eyo mu kyalo wa jjajja oba mu kitunga wa jjajja Suuza
kati wekibanga kiyitiridde ng'omuntu omulaba waliwo omuntu nga ye wa white omukebera bino ebibatu bya white akaredi katini nnyo oba tekalinawo oyo ye woba olina omusaayi muwe omuweerawo yadde nga tonakola zitest wekibanga tekisobose naye kati ng'eno Kampala gye tuyina ebikozesebwa omuggyako akasaayi n'ogenda n'okola ki n'okakebera n'opima omusaayi gwe kati omusaayi tugupima mu test gye tuyita hemoglobin hemoglobin eno ebeera nnyo mu CBC ndowooza bali bagikozeeko kati CBC eyo tubalina mashini tulina mashini ekola CBC ogiteekamu omusaayi kati ekuleetera kye tuyita hemoglobin naye waliwo n'obuli bwe twakozesanga edda ofumita wano nekuwa wano hemoglobin meka tolina kulinda kiri kimashini kya CBC kati wekuwa hemoglobin yono nga kangamba ali wansi kangambe nga wa 7 omuntu ono abeera yeetaaga muki yeetaaga okujjanjabwa okuwa omusaayi kati tusooka kola CBC eno gye tuyina resources gye tuyina bintu zino zi CBC okupima nti ono actually ayina omusaayi kubanga oyinza okutunda omwana omuntu nga wa white nokola CBC ng'omusaayi guli nnomu nga gumala kati obeera toyagala muwa musaayi ate gwe wandiwadde muntu mulala nga tagwetaaga then kati n'onoonya n'ekirala ki ekirese guno omusaayi okuggwamu kuba kimu okumanya nti ono talina musaayi kirala okumanya nti ki kiviirako bleeding abadde ki waliwo ekiri obvious nti ono abadde mu accident ableedinze kiwedde naye waliwo ekitali obvious waliwo olinga alina leukemia naye nga tamanyi kansa azze ekimulese kugwamu musaayi naye n'omukebera nga talina musaayi era sikosel naye tamanyi asobola okuba nga alina sikosel naye sikosel kizibu okukola nga tomanyi koza okujjako nga bakyali bato nga bakyali bato awo kuba sikosel akuteeka nnyo mu ddwaliro ebiseera ebisinga kati usually mu ddwaliro bamanya nti ono omwana alayika mulwadde wa sikosel okuggwaggwamu omusaayi ayinza okuba nga alina sikosel ayinza okuba nga alina leukemia ayinza okuba nga alina ziri endwadde ze twayogeddeko zi HIV zi TB obulwadde bwonna obulwadde bw'ensigo obulwadde bw'ekibumba ayinza okuba nga alina kati oba zino endwadde ze oba ziyita bate mu Luganda thalassemia ekyo kankiveeko sizuuliranga nako kale tugenderawo ku sikosero nagenda oba ayinza okuba nga alina enjoka nga waliwo twagambye ebiwuka mu lubuto enjoka mu lubuto ayinza okuba nga alina ulcers ezibleedinga anywa nnyo omwenge tafuna nva zino ebiri bye twayogeddeko vitamin B ne iron ne folic acid ayinza okuba nga kwegamba obulwadde bwonna ekidduka n'ekiseera ekiwanvu kwegamba ayitamu buyisi kati ebyo byonna tulina obinoonya okubijjanjaba lwakubanga tetusobola kujjanjaba bujjanjabi musaayi gwokka kubanga oyogedde ku banywa omwenge waliwo omuntu gwolaba nga anywedde omwenge n'atandika okuzimba n'azimba amatama n'azimba ebigere n'azimba engalo atuyanirira atandise n'okukyuka kkala atandise okufuuka owa yellow kati ogamba nti kati waba alya ekirungo kye ekya vitamin B aba tasobola kifuna so bamusaako omusaayi tegubeera wasted anti kati jukira tetuli mumuwa vitamin B tuli mumuwa musaayi omusaayi gwe tuguteeka straight mu musuwa naye oyo ye atandise ofuuka owa yero oyo yali muddugavu n'atandika okweruka kati nganze wenzija ku sho nembeera nga nkufaana ng'ate ozimbira amatama ozimbye ebigere kitegeeza aliwo obuzibu oyo ye abeera alayika alwadde ekibumba abeera alwadde ekibumba era aggwamu omusaayi lwakubanga ng'ekirungo kye tugambye tasobola kifuna ekya vitamin B kyakubiri ekibumba kino wekirwala obulidinga mu lubuto kati abeera abulidinga abeera tafuna na kirungo kati abeera alina ebizibu bibiri ebyokugwamu omusaayi kati tugende mukuwumulako mukwano gange tulaba ku Spark TV ne NTV nkyalina Dr. Akiyinji nga twogera ku anemia paka sawa 5 ez'okumakya tugenda kuba tukomawo era atunnyonnyola ayongera atukkaatiriza n'okunnyonnyola singa omuntu wo atandika okubulidinga kiki ositandika okusookerako kumukolera nga tonadduka kumutuusa mu ddwaliro awo tugenda okutandikira nga tukomyewo tovaawo tuyingidde essaawa yaffe ey'okubiri mu mwasoze mutya
banafa ba Minute Maid bagamba nti kosa Minute Maid okubanga osobola okubanga omira eddagala naye omwana myezi 6 atuuka okubanga atuusa okulya Minute Maid Katonda mulungi nnyo eri ba baby bamala okulya kamonda ako mutero ka Minute Maid kajja muyamba ate okutambuza bulungi obulamu bwe kubanga ebibala ebyo babikolera no Uganda mutaka lyaffe ejjumu obulungi ne kajuisi kalungi okufuufi oba mulwadde wetya kubanga oddamu amaanyi Minute Maid goba olowoozaako ayina oba ogenda kutambula olugendo luwanvu oba ng'otambudde n'omwana totambula otyo mukyala munnange teekamu ka Minute Maid omwana atuukira okukaaba ng'okamuwa emikolo balawo okusaavinga bemuleka Minute Maid oba kamango omwana musaavinga aleme kukaabira mu bantu kuswaza kyekyokunywa kyosobola okubanga onywa essaawa yonna dakiika yonna yoba okyagalidde supermarket kiosk ne supermarket n'amaduuka amanene byonna ojja kuba obisangayo Minute Maid Katunda Minute Maid Mango Apple ne berries byonna webiri byekwate ebikutuusaako mwasuze mutya wetugende mukuwummulako mbadde nsabye Dr. Kindi wetukoma watube nga tunnyonnyola singa ofuna omuntu ng'afunye obuzibu ableedinga nnyo kiki osobola okukolawo amangu ago ng'ate bwodduka ogenda mu ddwaliro Dokita tuli mu kuyiga omanyi maama obeera byonna kanyaga kuyiga bukubeera musawo wa bumwana ba bleedinze nki kyenkolawo awo yeesaze avudde ku muti agudde amenyese oba ndaba yeerumika yes kiki nsobola okukolawo ku speed ate nga bwenfuna okuyambibwa kakati omwana wabanga kangamba bleedinga oba omuntu yenna newaba mukulu wobanga okubleedinga okulaba ebiseera ebisinga tugamba teekawo kangambe ng'ekigoye onyigewo nsibe nnyige oba nteekeko buteesa ekigoye nyigewo sibawo onyige okwate wekiba kisobose otuuke mu ddwaliro ng'okyakwatiridde kuba buli wookwatiridde obeera nga akutte ku taapu pressure yegezaako okulekezaawo okubleedinga wabanga amenyese obeera oyina oteekako obuti n'osibako oba ekibokisi kangambe ekibokisi kino ekikaluba kwakubanga toyagala atambuze mukono guno waawamenyese kati n'osibako ndi nolyoka omuddusa mu ddwaliro of course waliwo okubleedinga okumu okuzibu kangambe omuntu asesema musaayi okwo okubleedinga kuzibu nnyo olina kudduka buddusi ebiseera ebisinga bakugamba nywa ku mazzi aganyogoge nnyo ice cold ice cubes ezo kuba obudde buba bunyogoga emisuwa gyekwata kati yeyo system gyobeera oyagala okuteeka mu lubuto nti emisuwa gyekwata okubleedinga kulekeraawo naye ekyo kiyinza okukola kiyinza obutakola naye osobola okukikola obanga osobodde ate zibanga ne ice cubes weeziri kubanga twogera ku freezer biki oyinza okwesanga ng'omuntu tabiina naye kati oyo omuntu abeera yeetaaga kuddusibwa mu ddwaliro mu kiseera ekyo kyennyini okiraba ate mu ddwaliro nga si tono nnyo nga ddeneko lina ebikozesebwa eby'amaanyi kubanga ebizibu ebityo bibeera by'amaanyi nnyo osobola osooka ogenda mu ddwaliro erikuli okumpi ne bakwanga first aid naye awo obeera olina okugenderawo mu ddwaliro ekola ki eddeneko waliwo abaana abakola pupu ng'alimu ku musaayi ekyo kitwala nti aba bleedinga mu biyenda abaana abasinga ziba njoka nga waliwo enagambye nti enjoka zikwata mu biyenda olw'olubleedinga ne lubeerawo lusobola okubeeramu omusaayi oba asobola okubeera akukyalo wa bulaaka yasinga kuba omusaayi wegulwa nnyo mu lubuto nga gufulumye gufuka gwa black ne gumakinga pupu okubeera owaki owa black naye asobola okubeera nga alina ekiddukano kino eky'omusaayi ekyo kye bayita dysentery ekyo usually kibeerawo nga alidde ebicaafu kuba abaana balya buli kimu sanitation around kati nga mu ghetto nemubutale bwaffe mubutale kugamba sanitation eyinza obutaba nnungi okukoma obuyonjo tekitegeeza okubeera mu ghetto tekitegeeza bukyafu osobola okubikabikako ku bintu n'okunaaba mu ngalo nemuzimba tooyi nokukola akatandaalo bakola buli wamu nemukolayo akatandaalo kammwe abaana ne mubakwata nga muba monitoringa bulungi sajja tebatambulatambula nnyo kuba gino emyalo egyo
kibeera nnyo mikyafu. Obutata kazambi ate genda mu myala genda mu bantu okiraba. Of course ne system ng'okuzimba kati KCCA neteekayo drainage system eyo such that obubi buyina drainage system gye buyitamu ne bugendawa ne bugenda eri gye bulina okulaga mwezo wetlands. Kati ebyo byonna bibeera birina okuteekebwawo okusinziira ku level ki eya family eya community ne ku kyetuyita police. Dysentery asobola kuva ne mu mazzi gano ge basena obusonyi ne banywa. Dysentery of course anti ava either kyolidde oba kyonywedde. Kati ole okaŋambe omanyi wells gano amazzi gano ag'oluzzi usually gali wansi mu bbali. Kati oli wabanga kazambi amukolera eri waggulu kasozi enkuba weetonnya nga akulukuta paka mu gali amazzi. Ate jjukira gali amazzi community wejjaki amazzi. Kati osobola okunywaga amazzi ne mufuna dysentery mwenna. Kati ate zino endwadde nno ekisinga okuba ekirungi nti zisobola okwewalibwa. Kituufu. Kuba waliwo ensi nga tosobola kuwulira nti muntu alina dysentery oyo afaanana waatyo. Zisobola okwewalibwa nga kiva kuffe ng'abantu. Amazzi gasene gafumbe. Amazzi gasene gafumbe naye n'oli talina kubononera mazzi. I know, naye munnange. Kiraba. N'oli naye talina kubononera mazzi. Mbeera mulina okuzimba n'ennyumba zennyini. Kuba ennyumba eya one room nga teyina ttooyi oyo omuntu agenda wajjukira alya buli lunaku. Oluusi basulamu bana okiraba. Bonna bantu bakulu bagenda ne bakola ne balya naye nga tebalina we bagenda. Kakitegeeza bagendawo. Mu bubaketi ekiro bwe tuba twebase ne bayiwa. Ne bayiwa bwero. Ate ekyo kicontaminating eri amazzi ge mwandikozesezza. Kwegamba kyetaaga kyetuyita baplayer bangi. Twetaaga abantu nga bo then ne community leadership eyo LC1 LC2 LC3 okujjamu abantu then nabali bennyini abazimba bino ebintu mu kifo ky'okukaaba abantu probably bave mu ghetto baba planningire mu ghetto gye bali kituufu balabe nti embeera zaabwe zikyuka kituufu kakaba bo tebagenda va mu ghetto ekyo kiyinza obutasoboka naye tusobola okyusa endowooza ne tugamba nti mu kifo ky'okubagoba tuba planningire bo gye bali mu mbeera gye bali basobola okusurvivinga nabo ng'abantu basobola okugema ebirwadde ng'ebyo kati nga twogedde ku mbiro okuddukana nti omuntu negaa nti kati omwana wange muzadde okwewala ekirwadde kino kwasijja kubeera wakamulabirira simanya medi wajja kufaayo okwewala ekirwadde kino ekyokuddukana omwana kiza omumalamu omusaayi kamugeme. Waliwo endwadde ezimu ze bagema naye endala vaccine teziriiwo. Ekisinga okuleeta ekiddukano mu baana rotavirus ate yo bagigema ennaku zino ekirungi. Waliwo ne vaccine ya typhoid mu naye esinga kubeeramu abo abagenda okujja eno. Naye waliwo eri dysentery nzibu ya kugema yo tebatera gigema. Ate n'okugema ko vaccine ezimu teziri 100%. Vaccine zino baziteekako percentage simanyi oba wali ogirabye neza covid zino ziriko percentage kati percentage eyo eraga etuukawa okutangira obulwadde obwo. Ezirina percentage eya waggulu kitegeeza zikola bulungi nnyo ezirina percentage eya wansi kitegeeza zigezaako naye tezikola bulungi nnyo. Kati ezisinga zino vaccine z'okuddukana tezikola bulungi nnyo ezibaddeyo. Yes. Naye endwadde endala zo nzibu za gema. Kakitegeeza chansi yaffe eri wali muki mu kutangira mu kwefaako ffe bennyini ng'abantu. Kati munaffe ali ku Spark TV NTV osobola tweyimako mwene emboozi ku not 7 not 6 14 19 98 esimu yaffe not 7 not 6 14 19 98 ya WhatsApp kwasobola okuyita okubanga twegatako ku mboozi eno. Waliwo wano ampeereza message n'agamba nti ndi ku ARVs naye nina omusaayi mutono. Dokita yagamba mbu ARVs zikendeeza omusaayi lwaki? Waliwo
okay, waliwo ekika kya ARVs ekyali kikendeeza omusaayi. Omanyi buli ddagala lirina side effect. Buli ddagala ne waba Panado lirina side effect. Naye okumanya side effect eyo kye kituyamba okwetangira n'okumonitaringa omuntu aliriko. Waliwo ARVs ezaali zikendeezaamu omusaayi naye nkaddemu zavaako. Zikyaliwo abantu abamu bakyazimira naye nkaddemu. Waliwo empya eziriwo zisinga tezikendeeza musaayi. Kati empya ezo nzimanya ntya sengamba nzeetaaze? Wogenda mu ddwaliro omanyi system ya ARVs eri streamlined. Okay. Wogenda mu ddwaliro abantu abasinga balimu bateeka ku ddagala ppya. Okay. Mpozi okujjako nga waliwo obuzibu n'eri eddagala lipya gwe gy'oli ng'omuntu nti tebali kussaako. Naye abantu abasinga bali ku ddagala ppya ate eddagala lino lya bwereere. Tewali kiriniki gy'ogendamu ng'erina ARVs nga zino eza gavumenti nga bakusaba yadde 10. At least ko eyo system ye ekyali nga weeyina okubeera. Okiraba mpozi okujjako ng'eri private. Kati kisinziirako oyo omuntu ayinza okuba nga tebanamuteeka ku ddagala ppya kubanga ayina ye ng'omuntu eddagala lipya liyinza obutamukolera n'asigala ku kkadde. Naye likadde naye liba nga limalamu omusaayi, ekyo tubeera tukimanyi era ne tukuwa time okudda okumonitaringa okumuwa eddagala n'okumukeberako omusaayi gutuuseewa. Kuba mubamu guggwamu mubalala teguggwamu. Si nti bonna abali kwera eddagala guggwamu. Abamu guggwamu balala teguggwamu. Kanaawe tukumonitaringa ate gusobola okukendeera naye ne gutakendeera nnyo ng'okyasobola okubeerawo wetuteeka ku minzaani kuggwamu musaayi n'eddagala. Ng'okuggwamu omusaayi si kyamaanyi nnyo okusinga eddagala liri kubanga olyetaaga. Naye omusaayi guba nga teguggwamu nnyo awo kitegeeza eddagala tubeera tulina oddijjawo. Ate watya musawo singa tumuyamba ne tumuwa ku mmere ayinza okuba yatuninze light naye ne tumuwa ku mmere gy'alina okuba nga ayongerezaako. Kati engeri gyategedde ekizibu kye nti eddagala lyaliko limumalamu omusaayi ne tumuyambako n'emmere gy'aba ayongerezaako okulya. Ebiseera ebisinga babongererako eddagala erya iron ne folic acid FeFo. FeFo abantu bamuwuliddeko iron ne folic acid. Naye enva endiirwa zirimu vitamin B naddala folic acid. Of course ne bye twayogeddeko ennyama, bibumba, ebintu we bityo. Kati kitegeeza abeera alina balanced diet. Ate enva zino endiirwa yadde nga sijja byogerako wano zirina engeri gye bazifumba. Steamed. Either zisteaminga toziwa mu muliro mungi okanga mu mukange. Yes. Kwa kubanga zino vitamin B zino zonooneka mangu. Omuliro guzonoona mangu. Abamu bagamba oba osobola okulya embisi. Ozino ddira nga ebwatuka. Ezo zibateeka mu woteeri ezibbeeyi ebintu bye bateekateeka. Eyo zebbeeyi. Okay. Woteeri z'ebbeeyi ezo. Kati ezo embisibisi naye zibeera zirina engeri gye bazipreparinze. Kwa kubanga omanyi dodo gyava. Bannange twagala kulowoozaayo. Kati tosobola kulya dodo mubisi. Kituufu nyekyo. Kati okangamu omuliro mutini n'engeri gy'ozooza. Waliwo abamanyi okufumba bamanyi okubikola ebintu ebyo n'engeri gy'ozooza such that ofuna ekiriisa kiri nga kiri mu quantity ya waggulu ng'ate tekyonoonese lwakubanga omuliro gutta ekiriisa ekyo kya vitamin. Abantu abasinga bazikubamu bukubi juice nga mbisi. We kiba kisobose. N'agikubamu nga smoothie. N'agyongeramu wali naye kyetaaga okuba nga ziri extra clean. Nga munjoza era nga bw'ogambye. Munjoza engeri gy'ozi preparinze otherwise oyinza okufuna ate obuko obulala ekiddukano. Kituufu. Kitegeera. Waliwo omukyala neighbor wange ye yakeberanga nnyo abaana b'amu maaso ng'alaba meeru. N'agamba abaana bange baweddemu omusaayi amaaso nga meeru nnyo. Dokita asobola kutunulira amaaso g'omuntu ne manya nti talina musaayi. Kisoboka mu basinga naye waliwo abantu nga bo amaaso gaabwe naturally meeru mu kikula naye tekitegeeza nti tebalina musaayi obanga ogatunulidde butunuulizi. Kyovula nti tutunula wamu. Otutunula ku maaso ne tutunulira olulimi ne tutunulira mu kamwa ne tutunulira engalo ne tutunulira n'ebigere kumanya tukugwamu musaayi oba
kuba waliwo omuntu ayinza okuba nga amaaso ge meeru naye nga maama we oba taata we naye amaaso gaabwe meeru kitegeeza kiri mu kikula ky'abantu oba jjajjaabwe ataliiwo gw'otalaba ayinza okuba nga naye yalina amaaso meeru. Kati kyova olaba nti nkugambye nti ne bwoba nga omukebedde ngolowooza talina musaayi kyandibadde kirungi nnyo n'okola eri test ogiraba eri ey'omusaayi either CBC oba hemoglobin n'omanya nti ono actually talina musaayi. Oyinza omulaba nti mweru n'oyagala omuwa omusaayi nga tetagweta ng'alina gumala. Ono agamba messages nga ziyise mulundi gumu nyingi. Lwaki bwe ŋŋenda mu nsonga omutwe gunnuma nnyo kyatandika nga nkozesa IUD flow yange n'ekyuka kwega neyeeyongerako okuflowinga. Ekintu ky'okulumwa eky'omutwe eky'omu nsonga kiyinza okuba nga kiva ku musaayi naye sisuubira nnyo kwakubanga omanye ensonga zijja lwa hormones okukyuka. Hormones zibeera ku level weight nezimala nezikendera nezimala nezambuka. Kati ebiseera ebisinga ezibeera hormonal variations ezo ze zireeta omutwe okulumwa omuntu. Okugwamu omusaayi kiyinza obutaleeta mutwe kuluma naye kireeta kamunguluze n'obeera nga n'okuyimirira kuzibu. Oba si kyo omutwe guba nga gumuluma of course ogendako mu ddwaliro toyinza kumanya. Oyinza ogendako mu ddwaliro oyinza okuba nga olina obulwadde obulala migraine oba pressure oba ki just omuntu n'akulabako bulabi n'amanya nti actually pressure ye erina omuntu olina migraine kirabika just hormones zino ez'ekikyala ze zikyuseemuko okulumwa omutwe. Wekiba nga just kyekyo oyo ne womuwa painkiller oba oluusi nanywa ku mazzi ekisobola okuba nga nagendako mu toilet tobasinga baluma omutwe nga maze wiiki tagendako mangi kisoboka okuluma naye yagambye nti wagenda mu nsonga wafuna obuzibu kituufu ayinza okuba nga alina obuzibu. Ono ate agamba mbuwulize omusawo ayambe nnina enkola ya family gyendiko ndoza ali ku family planning naye mbleeding okumala weeks 2 ekyo kiyinza okundeetera okugwamu omusaayi. Nze Josephine. Yes, okubleeding ebbanga eddene of course kisobola okumala mu omusaayi. Ebbanga ddene anti kati okubleedinga kuli nomo naye waliwo weekoma wali nomo kati waliwo kuyitawo. Kati family planning of course tugimanyi nti ekozinga nnyo okukyusa mu kubleedinga. Abamu actually periods nezigendera ddala nga tebakyagenda. Abalala doti na sporting abalala ne bableedinga nnyo abalala ne batafunawo buzibu. Kati oyo wa bleeding ennyo usually wagenda mu ddwaliro tuyina amakerenda ge tumuwa nga ali ku family alekeraawo okubleedinga naye amakerenda go wegagaana ebiseera ebisinga family planning eyo tubeera tulina ogivaako ebeekuganye ne tukuwaamu endala. Nendoza kiba nakyabuvunaanyizibwa okusooka ne bakebera blood type yo nga tolina kuwa family planning. Naye kiva necessary okukebera omusaayi gwenkanawa nga tebanakuwa family planning. Ate nagambye nti nze alina low blood where I lose weight when I'm pregnant. Era bagambye nfumbe ebikola by'ovakkedo nnyume ngateko omusaayi okuba nga gweyongerako. Bwe nzeeyo mu ddwaliro basobola okuntestinga. When I went back to the hospital to test, they found blood had increased. So mbuuza doctor ampe ku magezi. Ono ali Wakiso. Yanywa ebikola by'ovakkedo. Omusaayi ne gwambuka. Yali agenze mu ddwaliro nga mutono kubanga ali afunye olubuto. Olwanywa ebikola by'ovakkedo bwe yaddayo mukebera ng'omusaayi gweyongedde. Ng'akyali lubuto. Ebikola by'ovakkedo ebyo byo ninasooka bisomako busomi manye kyekirimu. Ayinza okukisinziira gwali mutono kwenkana ki naye nga ye omwana akendeereza ddala ki omusaayi. Kyakubiri nti omanyi abakyala ekirala kyetwerabidde okwogerako nti omuntu atalina iron alina ebintu byakola. Bintu byakwagala kulya buloka ali lubuto kulya ebbumba. Dokita teyita buloka babbumba. Waliwo abalya buloka ziba zimbisa ez'ettaka. Ez'ettaka.
kati ekyo kitegeeza iron mutono omanyi iron asangibwa mu ttaka n'ebintu ebityo kati ebiseera ebisinga omuntu wati abeera talina iron era abeera alina n'omusaayi mutini nayo yebbumba naye kati ennaku zino abakyala ab'embuto bonna ogendako mu ddwaliro bakuwa eddagala lya iron kuva lwe bakulabye paka lwozaala kubanga balaba nti kya mugaso nnyo eri ggwe maama n'omwana ali munda kati onoyo naye abeera alina okugendako mu ddwaliro yadde nga yanywa ebikola by'ovakkedo naye alina okwongerako fefo wabanga akyali lubuto asobole okufuna iron amala. Nabuuza ki ekireetera bleeding because I've been bleeding so much these days. Bleeding ya kiswiti tubuulidde kituufu bleeding appease oba weesala oba sikitegedde oba bleeding okuva mu nnyindo okubleedinga kwa mirundi mingi. Yes, tetutegedde mukwano bleeding otya. Dr. Kirinyi nsaba kubuuza mukadde wange omukyala myaka 81 egy'obukulu amaze emyezi 25 n'obulwadde obw'okuggwaamu omusaayi. Buli bbanga tuba tulina okufuna transfusion mu ddwaliro eddene. Kino tukikola buli nnaku 3-4 bwe tulaba nga guweddemu. Bagamba yafuna disorder, anemia disorder. Okay. Bamukebera nga talina leukemia, tukoze x-rays, tests ne scan mpitirivu ate nga transfusions nkumu. Tuyinza kuyambibwa tutya? Ekyo kyo saakyogeddeko naye nga we twayogedde ku factor ayinza okuba nga alina kye bayita aplastic anemia. Eyo anemia okugwamu omusaayi factor eno tekola bulungi musaayi naye ekikireese tuyinza okinoonya nga tetukiraba. Lwaki? Omanyi tulina capacity tulina naffe wetukoma ebiseera ebimu virus esobola okukireeta waliwo virus esobola okugenda mu busomi omwo nebukendeeza okukola omusaayi naye virus eyo kugitestinga nzibumu ate n'okugijjanjaba kyobola nti tugitestinga n'okugijjanjaba nzibu kati wogamba nti koteekemu sente otestinge nga n'okujjanjaba kuyinza okuba okuzibu kuyinza okulema kati kitegeeza oleka abantu ne basevinga sente ne tusigala nga tubawa musaayi kati aplastic anemia asobola okuleetebwa virasi. Waliwo eddagala erimu esobola omuleeta naye ebiseera ebisinga mu ddagala we tulijjawo obusomi buddamu ne bukola. Yes, buddamu ne bukola naye kati sisuubira nti oyo ddagala ayinza okuba nga either yali virus okusooka oba si kyo nga tetumanyi nga bamukebera obusomyo ne banoonyereza ne bagamba vitamin B12 ennungi, folic acid ennungi, iron ayina amala naye lwaki obusomyo buno tebukola muki? Tebukola musaayi igumala. Kati abasinga abalwadde waliwo abaliwe batyo nga ye buli kadde alina okudda okumusaamu omusaayi kuba gugenda kuggwaamu. Waliwo omuntu bw'akula n'amagumba ne gatandika omuluma. Ekyo okulumwa amagumba oba joints kiba kyekwasaganiza n'obusomyo. Endwadde za joint nyingi zo tezitera kukwatagana na busomyo. Endwadde za joint yes, joints, yes. Nyingi naye tezitera kukwatagana na busomyo. Ate amagumba gasobola kati nga we nkugambye nti omulwadde wa leukemia nti leukemia ono obusomyo buno bwe bufuuse kansa kati bugenda buzimba nga bukula nnyo ne bugenda ne bulya mu ggumba kati amagumba kwe kuluma abantu amagumba agakyakola omusaayi ate si gonna nti mu baana abato amagumba gonna gakola omusaayi naye wogenda okula amagumba gano ge tuyita flat ge gakola omusaayi gokka kakitegeeza omuntu omukulu owa leukemia obulume busobola kubeera wano mu kifuba oba ku mutwe oba eno mu mugongo okusinga gano ag'emikono ate mu muto nagino egy'emikono gikola omusaayi era gibeera gimuluma mu leukemia. Kati kisinziira ku kyeki kireese waliwo n'abalwadde ba sikoseero nabo basobola olumwa amagumba nnyo kati leukemia sikoseero ebyo bye tubeera tunoonyereza mu muntu alwadde amagumba ng'aweddemu omusaayi oluusi ng'alina n'omusujja.
kati waliwo ate oliye amagumba gakubagana okubagana nga ga cracking. Yes. Cracking okwo kubeera bulwadde bwa joint. Bubeera bulwadde bwa joint. Omanyi joint eno erimu kyetwandiise alinga oil grease. Yes. Synovial fluid oyo. Such that gatambula bulungi nga tegakonyeganye. Kati oyo fluid wakendeera gekonako mu joint ne gatandika cracking. Yes sir. Okay, mukwano gaffe ali atulaba ku Spark TV ne NTV tugenda kumukuumulako tuli mu kuyiga ekirwadde kino ekya anemia era kiba mu lulimi lwaffe olw'olunnansi oba Oluganda kiba kugwa mu musaayi mu mubiri. Tulina Dr. Kiyingi tugenda kuba tukomawo n'ebibuuzo byammwe bikyali bingi ddala era tugenda kuba tubisoma abenga bawane answers sort of awo tukomawo. Eddakiika ziri 3 zeba kitegeeza saawa ziri 4:00 in fact ziweze 3:31 eyaketa ku saawa 4 mwasuza mutya mwoli ndine Dr. Kiyingi era nga twogera ku anemia okukendera ku omusaayi mu mubiri gwo obubi obukirimu era osinga gwaguweddemu osobola kuguzza otya engulu byonna tubyogeddeko emmere gy'olina okulya awamu n'amadagala agayinza okuba nga gakuyambako okuba nga gazaawo omusaayi gwo. Bantu bangi tutunuulidde aba sickle cells abakyala bali embuto afunye accident ina ulcers n'ebirala bingi ddala naye nga nkujjukiza nti Minute Maid mukozese mukwano gwange mweyambise ajja kutambuza bulungi obulamu bwo okubanga ate ebintu bitambuza bulungi ddala. Otugende mukuwumulako mugange twali tukomawo ebibuuzo byammwe bingi bye muweereza naye nze kino njala kibuuza nga nze tubadde mu mbeera ya COVID-19 era tukyagirimu. Ekibadde kisinga okubeera kwadde kwesitiiminga abantu nga buli omu ka bucket abamu nga bula kwetokosa saawa namba ali omwo nze njingira mu bucket yobunemberamu saawa namba sina covid kunzita naye abasinga nakana okubleeding okuva mu nnyindo. Buzibu ki obubeera awo omuntu okutandika okubleedinga omusaayi guba gutokose nga gunyokeza nnyo ki ekiviirako omuntu okubleedinga nga yesitiiminze? Dokita ng'osese waliwo engambye nti omusaayi agutokose. Omusaayi gubeera tegutokose naye heat omuliro gusobola okubaaninga gusobola okwokya olububi olulayininga oluli ku nnyindo ne mu kamwa ne mu maaso mennyini. Kati wobanga jjukira steaming eno oli kwa 100 degrees amazzi gatokose oli mu kusteaminga kati osobola okuinjaringa olwo olububi omanyi olwo olububi teruli hard nga skin luli erito soft kati lugetinga injured mangu kate wansi waalwo wewali emiswa najjo ate nogi injaringa no bleedinga ate okusteaminga kuno tewali bukakafu bulaga nti kukola nti kutuuka wali akawuka we kali nti oba kutuukawo akawuka we kali kuyingira ebiseera ebisinga akawuka already kayingidde mu musaayi kati kabeera kumpi mu mubiri gwonna ate tewali bukakafu bulaga nti omuntu wali wagenda na steaminga atereera nedda mpozi okugjako tuyinza okweyongera okunoonyereza tomanya kuyinza okubanga tuyinza ofuna obukakafu eyo mu maaso naye sofa tewali bukakafu bulaga nti okusteaminga kujjanjaba covid okujja katego okudamaginga kale yakokoyogedde okudamaginga no osobola okwokya system yonna kuba jjukira take out just one omuka guno gusagukirira paka mawugwe osobola okudamaginga amawugwe go gwe kennyini kubanga temperature eri waggulu nnyo omuka gwosagwokya gwokyeza ddala nokendeeza ne oxygen gwoli mukola ki mukuyingiza kubanga otaddewo vapor mungi. Okay, lwaki omusaayi nina omusaayi mutono nga siri mulwadde nze kazibwa emitiyana? Osobola obutaba mulwadde kuba waliwo ebintu ebitakuwa bulwadde kati osobola okuba nga toli mulwadde naye nga omusaayi gwo buli we tukebera tugamba guno mutonomu
oyinza okuba nga obulwadde just obuwulira buwulizi kaŋŋamba oyina enjoka ziyinza obutakuluma ng'ogenda n'okola emirimu gyo bulungi oba si kyo ng'olina kaŋŋambe ulcers ezibulidinga mu kku naye nga tezikusumbuwa nnyo kiri awo nti kugamba nti olubuto lukuluma naye waliwo era n'abantu abamu nga bo omusaayi gwabwe okusinziira ku mashini zaffe zigulaga nti mutono naye ng'ate si mutono kati teguba mutono nnyo kati kisinziira mutono kwenkana ki oba tokitegedde kyobulaba nti si kirungi gwe genda n'ogamba nkebera omusaayi n'akuwa result interpretation ya result ye erina kubeera ya musawo okiraba omusawo kwakwa ffe tumanyi omuntu nkumanyi ng'omulwadde manyi mashini zange zenkozesa oba gye nkusindisa okukola manyi ne situation circumstance eyo gye tulimu naye kati gwe woobiraba gwengaggwe ewofuka omusawo wo abamu bakubira n'essimu musawo nina kino kibi nnyo biki agenda okulaga ebintu nga tewali buzibu kati ekyo kibeerawo nnyo onagamba nti era nonandoza problem yemu I have less blood now but I used to nose bleed when I was young olunaku olwaliro I was told to use FEFO though I'm not pregnant Naga, what's the best way to maintain my blood newankubadde I have a heavy period flows heavy yes katubeera tulina okunoonyereza lwaki having a heavy periods ezo wabanga tafunanga ku lubuto waliwo ebintu ebirala ebikuleetera heavy period ng'ebizimba ku n'abaana bireetera heavy period ebyo kati kisinziira kyekireeta heavy periods zino kati engeri gyagenda mu nsonga eziri heavy kitegeeza tubeera tulina okureplacinga iron ne folic acid we then netunoonyereza kyekireta heavy period wekibanga tukisobose netukitreatinga such that agenda mu normal period omusaayi gwe netugutaggwamu nnyo awo tujja kubanga tulina essobi nti asobola ova ku FEFO ekiseera ekyo kyekijja mu maaso oba ne vitamin B12 waliwo nekyera musawo kyengenda okubuuzaako kino kilabudde nnyo mu bakyala abazadde ne bagamba yabulidinze nnyo kyamuviiddeko okufa oluusi ne bagamba nti nabaana yavuddemu omusaayi mungi nnyo ne bagimugjamu kyekyo bakigenze mu maaso awo ebizibu by'okuzaala bingi era binene oyinza okuba nga tosobodde kusindika mwana nga either omwana munene oba gwe oli mutono amagumba mafunda kati oba olina obulwadde obuliwo kaŋŋambe olina obulwadde obw'ekiseera ekiwanvu oli mulwadde wa TB wa HIV omulwadde wa nsigo oli mulwadde wa sikoseero kugamba endwadde nnyingi ezisobola okuteeka ku risiki nti okugwamu omusaayi risiki ya waggulu oba n'obulwadde buno bwe twayogeddeko yadde nga twabwogeddeko kitono obwokola ki obwokulootinga kati ebyo byonna woobiteeka mu muntu omu n'azaala ojjukira okuzaala process teri so smooth erimu okuyuza wano okuyuza wali kati risiki y'obleedinga y'amaanyi nabaana esobola okufuna obuzibu n'omwago n'abaana gusobola okuyulika n'obleedinga nnyo kati mu bantu abamu nga balina ebyo ebizibu ayinza okuba nga kaŋŋamba omwana munene tasobola yitawo ate n'agezaako musindika kitegeeza olinga asindika ku kisenge kati ekivaamu tissues nabaana kwabika biki ebyo ate nabaana ebulidinga nnyo webatakutwala mu theatre mangu oyinza okuluzinga obulamu kati simanyi oba ntegerekeka yes ate abalongoose nga badde bulijjo badde bamulongoosa ng'omusaayi gwe kati nga ziwayogeddeko okukwata like nga wadde gukwata bulungi naye ku guno omulundi ne bamulongoosa omusaayi ne gugaana okukwata ne gusigala nga guyiika anti era omuntu omulongoose omanyi buli siza woogikola tebeera yemu oyo n'omuntu asoose gw'otandikiddeko siza ebeera nyangumu naye zino eziddako si nyangumu lwakubanga jjukira munda mubeeramu okwekwatakwata kati ogenda okusanga nga ebintu bingi ebyekutte okunoonyanoonya wana baana weeri na biki ebintu weebityo si nyangu. Kyakubiri nti
omuntu oyo azze mu bbanga ki azze ali mu leeba oba twaschedulinze season kwa kubanga ajjukira omuntu akoze season naba nebeera nafumu kwoli atagikola kati wobeera naluno olubuto risiki y'okufuna obuzibu oba nabaana kwabiko oba biki ebeera yawagguluko kwoli abadde asindika abaana be kati kisinziira ate bwe tuba nga tuschedulinze appointment nti ogenda kuzaala ku lunaku weeruti nga tozze nga omwana akuluma ekyo kiina outcomes ennungi okusinga oli ali mu pain okusinga oli ali mu labor kwa kubanga kati oyo abeera agenze kye tuyita emergency scissor okiraba kwa kubanga waliwo obuzibu omwana atandise okukka ate watandika okukka ateekako pressure pressure y'amaanyi eyo eyebisa eyo kati kisinziira ku circumstance ki gye tukola ki gye tulimu ebbanga lyoze mu ddwaliro ofunye siza mmeka ne siza engeri gyenaalabika nga tuli mu theatre omwo munda ekirala ebikozesebwawo ebirimu eri eddwaliro otyo mwina omusaayi kuba omusobola okugenda mu theatre nogezaako okugyamu omwana ono biki ono navamu omusaayi naye nga wandibadde osobola omutaasa naddawo naye nga omusaayi tekola ki teguliiwo n'omusawo yennyini azze essaawa mmeka bintu bingi ayinza okuba nga obadde awo okaaba okumala olunaku lulamba oba ennaku bbiri ng'omusawo takola ki tannatuuka ono agamba nti I'm 27 weeks pregnant but since week 25th I coughed blood from throat through mouth nose every morning. It's too much naye I'm a bit scared. Ali 27 weeks? Yes, lubuto naye okuva week ya 25 abadde akolola omusaayi okuva mu mimiro ne mu kamwa ne mu nnyindo buli ku makya. Awo yabeera alina okukeberebwa tulabe oba simanyi oba akyasesema kuli okusesema kw'olubuto kwa kubanga konako wekuyitirira oyinza osesema omusaayi yes nga pressure eyitiridde ekyo tetukimanyi naye abeera alina okukeberebwa mu mimiro tulabe olwakya bleedinga mu mimiro n'okebera ne zino zi CBCs okukebera oba clotting erino ono naye azemu ekyaluli nti bw'aba ali mu periods omutwe gumuluma nnyo kiva kuba nti omusaayi guba gukendedde. Omusaayi okendera tekitera kuleeta mutwe kuluma kitera kuleeta kamunguluze nga tosobola kuuma steady guba nga gukendedde mu kiseera kitono mpozi n'okkubwa entunnunsi omutwe okuluma kirayika hormones ng'era we nagambye wali hormones zino eza period oba sikyasobola okubeera n'obulwadde obulala obw'omutwe nga migraine abo basobola okubeera ne pressure ng'eri waggulu abeera yeetaganagera nakebera ku pressure nalaba ku musawo nambuulira lwaki omutwe gumuluma. Nono yennyini yalina same story kubanga aganayo omutwe gunnuma nnyo mpulira nga agenda okugwa eddalu naye buli lwe ngenda mu ddwaliro bampa mpeke wenzimalawo nga guddamu kati nkitutte emyaka 10 nga buli lwagenda mu nsonga bamuwa yaga omutwe gumuluma bulumi nabanga uli agenda ogwa eddalu naye buli lwagenda mu ddwaliro bamuwa mpeke naye buli lwazimalawo bw'ati nga gumuddamu nsaba kumbuulira obuzibu bwe buvaawa naye enfa omutwe dokita. Emyaka 10 gyo mingi kitegeeza ogwo omutwe gwa bbanga panvu kisoboka okuba nga ayina ze tuyita migraines oba tension ezo emitwe ng'obulwadde bw'omutwe kuluma kati usually bakuwayo ku mpeke ezikankanya omutwe naye bakuwayo n'empeke ezikendeeza omutwe guno episodes ezo ez'okuluma omutwe ezikendeera. Ebiseera ebisinga okujjanjaba obulwadde obwetaaga omusawo nga mukugumu kwa kubanga n'amakerenda gakuwa sige gano gogenda okusanga mu zi clinic kumpi n'ewamu. Oyetaaga specialist? Obeera weetaaga neurologist, yes. Okulaba asobola okugendako nga mu clinic kaŋŋambe mu ddwaliro lya gavumenti ekirudu mu neuro ne bamulaba. Ono agamba dokita nze nina omusaayi guli thick almost black. Omuntu asobola kyeraliikirira kino
Nankaba nti sometimes ngenda nenfuna omusaayi kunzijako omusaayi oba ngenzi for a check up mu ddwaliro but it's hard ogusikamu nemba ngenza okukola donation okujjuza kipaaka ekyo nwana gulwawo ddala ekyo kiyinza okuba nga tekiri omusaayi guli just dark red kwakubanga guva mu omanye emisuwa gyonna si gyegyemu tulina arteries tulina vein kati emisuwa egisinga gino gyolaba kungulu gya vein omusaayi ogulimu gwa dark red then oguli mu artery gwa red nnyo ali bright tomato red yes oyo kati sisuubira nti kuyinza okubanga okumugyamu omusaayi kiva ku misuwa gye kuba abantu abamu okusanga emisuwa kizibu era akasuwa kosobola okuteeka mu kaba katini kekaita ogwo guli thick kati ng'okusanga gino emisuwa eminene kizibu kati obulaba nti ayinza okuba ng'alaba nti basitaana okugyamu omusaayi bw'aba nga talina symptoms oba nga wakebera omusaayi bamugamba kiryoke kitegeeza talina buzibu buli awo. Ono abuuza can an abortion make someone become anemic? If yes, what can I do to restore the lost blood? Ye Becky. Of course abortion yemala ikendereza ddala omusaayi ate abortion kate kisinziira ku bizibu byofunye mu abortion yeno abortion ezimu ziri traumatic oba zireeta injury ku nabaana ku mwagwa nabaana okitegeera kati zikendereza ddala omusaayi ate nga kati womanyi mu Uganda abortion obanga gwagyetandikidde olina gikola mu nkokoto kuba amateeka tegagikola ki tegagikiriza kati omala ogikola mu nkokoto jjukira otyo ogenda muki mudwaliro eddene kati webitagenda bulungi saidi eyo oba owoomye sanga omuntu nga bleedingidde ennaku 10 ewaka ng'ate muyitirivu yes kati kiba kizibu kati abortion erina naye ebizibu byayo yennyini ejjamalamu omusaayi naye ne system eriwo tekkiriza gwe kugenda kola ki mala gajjamu ombuto nga woyagala kati awo ekyo kireetawo risiki nti abawala bangi abato basobola okutuukako nga bali tebalina yadde omusaayi nga bableedingidde ebbanga ppanvu olw'okutya oba ne abortion wajja agikoledde anti abaatidde okujja jjukira n'omusawo yennyini alina gikolera mu nkokoto olina gikolera waliwo be nawulira abamu bwe bagikolera nawaabwe ewaka tebeeza tewalina byuma bibeetaaga like ebyokukozesa equipment naye we bamukwatako okumenya tteeka kati ebintu bya abortion ebyo si birungi mu Uganda olwaleero naye wabanga takyableedinga nga ekyo kibeera kirungi. Of course omuntu akoze abortion oba afunye abortion eno ebaddewo obubeezi gyemuyita miscarriage oyo ye asobola okugenda mu ddwaliro naye wennyini agikoze ng'okyableedinga etteeka likuprotectinga mukko okufuna obujjanjabi kakitegeeza tobeera waka ng'obleedinga kuba kye tuyita post abortion care eyo bagigaba bulungi mu ddwaliro kati webiba nga tebigenze bulungi ng'okyableedinga genda mu ddwaliro eddene bakole ki bakulongoose bafune kye bakola kubanga oyinza okuba nkagala okaaganira mu nabaana nga nabaana ekyasindika sayini anti kasita tabimalayo kisinzira ku sikiru gyakozeseza oluusi injari nzeena eri nga weetaaga kukuyingirayo kutunga kugamba bingi kati tobeera waka ng'okola ki ng'obleedinga olina genda mu ddwaliro ne bakola ki ne bakujjanjaba bulungi. Ono agambye nti alina mukwano gwe ableedinga mu nnyindo buli lunaku abuuza asobola muyamba atya kubanga aluzinze omusaayi mungi. Omuntu oyo ableedinga mu nnyindo wekibanga ku bleedinga mu nnyindo kye kizibu kyokka kyalina abeera alina okulaba omusawo gwe bayita ENT ear nose and throat ne basooka batunulamuko mu nnyindo omwo ne mu kamwa ne banoonya lwaki ableedinga naye wekibanga waliwo obuzibu obulala kaŋŋambe nfupuliramu musujja oba omutwe gumuluma bintu we bityo abeera alina okugendako okulaba gwe tuyita general doctor physician n'amukola ki n'amuwandiikira ye kati ye yajja omurifaringa ewaani ewa ENT
zino kiriniki zonna weeziri ENT gyeri emulago kituufu gyeri ekirudu zabwereere osobola okugenda ne bamulaba. What causes my feet and hands to always be cold? Kino kiina engeri gye kikwataganamu n'okuba nga omuntu alina omusaayi omutono anyogga ebigere n'engalo. Kati okubuguma tekiva ku kwantite ya musaayi gw'olina naye kiva ku misuwa okutuusaayo omusaayi kuba omusaayi gubuguma. Kati omanyi olina payipu olina amazzi kati omusaayi gemazzi then olina ne payipu kati abantu abasinga abanyogoga engalo n'ebigere nga zinyogoga nnyo emisuwa gino tegituusa bulungi musaayi guno. Kibaaki waliwo obulwadde oba ali obuwuliddeko Raynaud's eryo erinnya liri common Raynaud's disease kati nga emisuwa gino obudde buba bunyogoga omanyi gino okweziba naye kati nga gyo gyeziba nnyo nekiggalawo kati omusaayi ne gutatuuka eno mu ebiseera ebisinga bufuuka na white mu kifo kya red bufuuka bwa white kati osobola okuba nga obulwadde bw'olina kati nga weetaaga okwambala glove ng'obudde bunyogoga kati oyo teyeetaaga muwa musaayi yeetaaga keepinga wundi zino nga ziri soksi n'obugalo bwambaza gloves. Naagamba nti nze mbuuza dokita okusiiba kukendeeza omusaayi fasting. Okusiiba kuno okusinga abantu actually balya kigere kwakubanga okusiiba nze kwemmanyi kwe kusinga kwe kw'abasiraamu naye bali olweggulo ne bali ekiro ne balya ne kumakya just obeera okyuseza bbanga lyolya just time gy'oliiramu naye kumpi era obeera olidde emirundi esatu era nekwatite kumpi ebeera yekimu. Kati sisuubira nti okusiiba kukola ki kukendeeza omusaayi naye waliwo abantu abasiiba olw'embeera kati obanga osiibye lwambeera ayinaasibuka bubi era kwakubanga ekyokulya toyina n'osiiba olw'embeera ekyo oyinza obutafuna biri ebirungo bye twagambye ayani vitamin B ne folic acid kwakubanga tolya bulungi kati oyo ye abeera ng'era omuntu atalina byakulya kati ayinza obutafuna musaayi bulungi. Onagamba ensanyalira ebigere n'amagulu, does it mean nti ndi anemic? I'm not pregnant, I'm not sick. Okusanyalala osobola okubeera nga tolina vitamin B12 amala ekyo kisoboka naye ebiseera ebisinga okusanyalala kiva ku nerves omanyi nerves ziringa weya z'amasanyalaze mu mibiri gyaffe kati wezifunamu obuzibu B12 tamala oba mwenge oba ki waliwo ebintu ebizireeta obutakola bulungi kati okusanyalala amagulu ebiseera ebisinga kwe kiva oba eddagala lyomira olw'ekirwadde ekirala naye engeri gyagambye nti tali sex suubira nti alina eddagala lyamira kati okusanyalala amagulu nakwo bakujjanjaba kwanjawulo kwakubanga ekizibu tekiri mu musaayi kiri ku nerves ezitambuza information mu mubiri gwo. Anatagamba nti nze nange ensanyalala omukono and my fingers nnyo mostly when I sleep kiba kizibu nnyo. When I sleep, is it possible that I have less blood and on top of that nyonsa abaana balongo abayonseza ddala nga bwoga nti obayonsa balina okubeera like bwakaba n'omuyonsa yes balina kakati omwaka gumu n'ekitundu. Okuyonsa akola bulungi nnyo kuba okuyonsa kulungi eri omwana naye ekyo tekimala mu musaayi tekimala mu musaayi. Okusanyalala ate tekireetebwa musaayi naye omuntu asanyalala ng'ate aweddemu omusaayi asobola okubeera ng'alina ki nga talina vitamin B emala ekyo kisoboka naye waliwo endwadde endala nnyingi nnyo ezireeta okusanyalala ayinza okuba nga engeri gyeyeebaka n'anyigiriza nerves oba abaana engeri gy'abasitula oba nga waliwo obulwadde obulala bwe tutannalaba kati oyo abeera alina kulaba musawo okusanyalala okwo oba engoye zino zemwambala zino ezisibe nnyo nga zimukwata ne zicompressinga nerve naye okusanyalala kiva ku nerve yadde ng'omuntu asanyalala ennyo ng'aweddemu omusaayi kyensooka okulowooza akayinza okuba nga talina vitamin B12 emala kuba vitamin B12 tegenda just mu musaayi emakinga na zino nerves okukola obulungi kakitegeeza weebanga ekendedde
oba ebintu ebigikendeeza ng'amadagala omwenge biki bisobola okumalamu omusaayi ne bikuleetera n'okusanyalala wamu tukitegedde dokita bw'oyogedde ku ekyo kati obwongo wange badde budduse kubagenda mu jimu abagala okukola akawato bogambye abasibe emikolo negikusiba akoza west trainer n'asibamu bwati nnyo waliwo ekisipi ekyo abakyala kyetusibamu yakola akawato badde bitabuse n'asibamu bwati nnyo nekikunywiza n'owakinga out ng'okirina amama n'okisulamu ekyo tekitera kuleetawo okusanyalala lwakubanga wekiri wano wekiri navuzi ziyita mu ggumba ekyo ekisobola siba ggumba ziyita eno mu spinal cord mu ggumba ne zifulumira eno wansi ziyita mu ggumba wano kati kizibu okuleeta okusanyalala wansi wadde nga si experiencing ngati nkiraba bulabi nkiraba bulabi ng'abantu abamu bakyesibye naye osanga tulinayogera n'abo abakyesiba ne batubuulira embeera gye bayitamu nga bakiyina. Dokita gatusiibula kubanga like obudde tubumazeeyo bannayuganda naddala balyetaaze okufuna yo service okwongera obannyonnyola mu ebyo kubanga message zibadde nyingi sobodde zimalayo olw'obufunda bw'obudde wawadde wanagati mutabani wa myaka 6 Anida abadde ku empiso 3 months over 6 years emyezi 3 okumala emyaka 6 nga gye yeekuba naye agamba nti kale periods ezimutankanyizaamuko Juli ne July ziganye okulabikirako ddala zintono ddala ntono nnyo ate nga adda planning kufuna lubuto ono omulala agamba omusaayi omutono mu lubuto awulira alina olubuto nga lumuluma munda omusaayi mutono basically messages nyingi naye zisobodde zimalayo so just in case omuntu yeetaaza obuyambi bwo akufuna atya bw'oba tofudde ne ku namba y'essimu n'ekifo kyennyini. Tuva mu Afro Doctor Medical Services basangibwa wali ekyebando kumpi ne stage awo kuzidde Gayaza nga wakava ku Northern Bypass. Actually bo bakola balina ne mobile application eyo consulting online kwa kubanga mu COVID ono abantu abalina obusongasonga obutinitini olina omusawo gw'oyagala biki osobola okudownloadinga mobile application yaabwe bagiyitira Afro Doctor Medical ku Google Play Store. Yes, such that kuba balaba kugezaako okukendeeza mujjuzo obusonga bwe babutini of course okujjanjaba ebiseera ebisinga mbeera neetaaga okulaba naye waliwo obusonga nga butini nga si bw'amaanyi nnyo oba si kyo nga nakulabako naye nga twagala kumanya follow up. Yes, osobola okudownloadinga application yaabwe no consulting omusawo yenna gw'oyagala oba noonoonya amadagala ge wandiyagadde okukola ki okugula n'olaba nawe we gasangibwa. Ennamba yange eri 0777 16 4339 oba osobola okugenda wali n'obasangayo ne bakuwa obujjanjabi bw'oyagala. Yesebo mukwano gwange webale kubanga obadde mulabi waffe mulungi webale kubanga obadde ofulunga kyetutwalanikidde kansubira nti olina kyoyizeemu era bingi byogenda kubanga okyusaamu njagala kwagaliza olunaku olwokubiri olulungi ate kumira mpeera kunkumire. Take care of yourself. Bye.